Abakyala mu kanisa ya Seventh Day Adventist Church bayozayozezza masomo gye olw'okutuuka ku mazaalibwa ag'enkaaga mu omwenda agakuziddwa olunaku olwaleero. Bano batendereza omuterega olw'okukola obuteebalira okusitula eddoboozi ly'abakyala n'okunyweza omusingi gw'amaka nga Dr. Debbie Maloba akulira abakyala abadventi mu buvanjuba ne masekati g'Africa mu kanisa y'abadventi bwalambulula. Because when we come together, great things happen. We pray that God will lead him in everything he does. Byonna babituukiddeko mu kusinza kwa sabbiiti ku kanisa ya Brooklyn SDA e Rusira. Dr. Maloba asiimye Kabaka olw'okukuliza amazaalibwa ge ag'omwaka guno mu Badventi kayogeddeko ng'akabonero ak'obumu. Has decided to come and celebrate his birthday in the Seventh Day Adventist Church. This is amazing. It has given us a message that we are together. Agaddewo n'olukungana lw'amaka olumaze sabbiiti ebbiri nga lutojera ku kanisa eno n'asiima Kabaka olw'okubeera empagi enyweza amaka. It is a blessing when we are adding our evangelistic campaign for families, because nothing happens without God planning it. Kwagaliza Kabaka bafe obulamu obulungi n'okwongera okukubiriza abantu nti amaka makulu nnyo, tutegedde okgakwata ng'enkyatika kubanga Katonda yagatukwasa tufuniremu emikisa. Ate twagala okumwebaza olw'okuteeka essira ku ndwadde zitawaanya abantu, kubanga tubadde mbyamaka naye endwadde zirala zitandikira mu maka, naddala obulwadde bwa mukenenya. Robert Bisasa, omusumba w'ettwale ly'e Luzira, asabidde Ssaabasajja era n'amusiima okulambika obulungi Obuganda. N'abadventi e Masaka bakunganidde ku kanisa eyakimanyi okusabira omutanda olw'okuweza emyaka 69. Bamusiimye olw'enteekateeka ez'enjawulo naddala ezirubirira okutumbula ebyobulamu mu bantu be okusinza kukulembeddwa omusumba Kalumba Johnson Ssaalongo, ng'ono ye mubeezi ow'obulabirizi bwa Central Uganda, era yeebazizza Kabaka olw'okutumbula ebyobulamu naddala okulwanyisa obulwadde bwa nnalubiri ne mukenenya. Twebaza olw'ebyobulamu byataddemu amaanyi okuyita mu kugaba omusaayi, mu kujjanjaba obulwadde bwa nnalubiri, ate era n'okuba nga alina targeti y'okumalawo obulwadde obwa mukenenya. N'okuteeka amaanyi mu kulwanyisa okujjanjaba obulwadde obwa fistula. Yebale Eugene omukadde w'ekkanisa n'asiimye nnyinimu olw'akaweefube w'okutumbula ebyenjigiriza. Olw'okutumbula ebyenjigiriza mu Uganda ne mu Buganda okutwalira wamu, ng'ateerawo amatendekero. James Magala ne Jacinta Bwanika, beebakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.